Ekyambalo ekyo kyeyagenze mu kyano okumukomagira. Bulira.
Mwenzo mutambuze. Mwampa kitange. Ebisera bigere. Mpuri ya kaka. Abevira utomugenda na vyo. Kaka. Kanzi.
era neyanza neyaze bidala byonkolete ina kala bogenja gala kusibide sibira kajuice kano akamango na kusaba okaliwe ko buwembe buwobera ngwe oliawo ina kyowetabo nekusibira namevugalo amevugalo nga njaga okulenga eryemu nga teri gikwatako kebikula wadde kizuulirako jawulira emirimu olwale jona mewaawo kitange Amanya gange zimulangira juko jiba bwetunge batindira kibaze. Nanze jajja wa juko muganda wange dala. Mutabani wange ya mzala. Ate mukifunde kwa kyenkuma ndi mwana wa Kabaka. Bwetu nembera jajjawo okuntikko naye njagala kusima enteekateeka eno n'ebyemutuwadde byonna. Ate omwana wange ono muganda wange ansanyusizza nnyo. Kitange erimu nga sinakwata biponde kwa jajjawe alajja mu kimuli lukwata. Ye yasiramuka lwa kuwasa bakazi basiraamu baali baluganda babiri. Naye ate yansanyusizza nti Julia amufudde Jamila yeya yakyusizza omukulisitaayo muzza mu busiraamu musajja muzira nnyo era mukulisiza yebale nnyo yebale ddala ewaffe tulina eddiini zonna nze nsoma Lubaga ate yewe Kibuli ne tutambulira wamu alina ne jajjawo omulala Akaya Ssenyonga eyavudde ebyerima sabo bawuubireko mukulu waka yasenyonga musajja wa myaka 80 n'okusoba ali wane mabega wange alina jajjawe Aida mumbeja Aida baba Aida Namalwa baba naye ali awo bawuubireko bebali kutalotokera twayise ne bakitaawe Masudi Bagampange Magembe wuubirako oyo taata we akumba ekijja nakasoba nayise n'ekitaawe Kalema Tuje nayise n'ekitaawe Walugembe Juko Dirisa abalala bonna olwaleero lunaku lwa jagala muchuge mutunule mulababako wa stress Sewo Elias, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamila, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambapa sa sadufike cheno, ngabwe ukakafu, wawe ujui si ulaga, nchi Sewo Elias, ne Jamila, kati olwali bali mutuchi, omu, Sewo Jamila. Mama Jamila. Olwaleero kati oli mukyala Elias mu bujjuvu kubanga olwaleero wabaayo abadde asalimbiraawo Elias amubunaana ng'asinza ku kiwandiiko kino ojja kiyisaamu amaaso nga mutuuseeyo naye nsaba Allah abawe obufumbo obulungi abagatte mu bufumbo obulimu omukwano abawezadde eddungi eri kya Katonda nyonjo omuwalimu atwala ekitundu kino gwe muli Jamila ondabye leero saagala onkyawe saagala onneerabire obeeyisangawo akaseera n'obuuza taata waki omuwalimu yatuwuwa gyali kogera kifuula nenge kale abebirabo tusi katwegayirire kama katonda omwenzi wa afurika tukwebaza olw'ebirungi by'otuwaddeyo nakulwaleero era kukama tukusaba
ebintu mukama byotuwadde oluwa omukisa mukama tunda eriisira ekiseeri abatuwala abazaana abali mu maka gano obatambuza engeri zegenda okutambula n'okuddayo baddeyo nga balamu mukama tuusa eri ekisa eri omudduwa ojuko odomi wafuwa waka wano omuwe omukisa asobole okuzzaawo ebyona byona byatukoledde na byatuwadde mukama akuuma ezadde lyaffe abaana baffe n'abantu baffe bonna n'emikwano gyonna gibadde wano ogitambuze mu mirembe n'essanyu ebyona byona tukusaba nga tuyisa mu linnya ly'omwana wa yesu kristo mukama waffe ekyo nonno nga kiwedde kulya bulungi kitange njagala ngenda kusaba abo bengerengeri abasimu okuba bukubi ku 0755-08-29-07 betukiriza apombeumbe nga nsaba sebyuma abampeera omudigidomu abatambuze muyitaawo mpolampola nga bwe mugenda mukwatako ku bagole mu ngalo oba olyawo musobola nobawaake mulago ntegeeza agafuokugyako bataata mwe mukibirize mpolampola mufune we muyita naye bweguba nga bweguto bwegulingaera kwegusiimaku Chakakano, what was a number of people? What a rich, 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 what a rich,